Weewaawo bweza nnyo, bweza ddala. Nze omulangira omuchwezi ani ono Nalweyiso Masituula obubaka bw'omuwulidde naye ate oli muntu mukadde ku mukutu. Wano nga tetunaba kuddamu obubaka bwo, omuntu ng'olikodinga obubaka bwo ddala kituufu babukuddemu. Mwetegereze bulungi amateeka g'omukutu. Olina okulaba nga w'otadde obubaka, engeri gy'obusengekamu obubaka obutadde bulungi mu lukomera, nga bw'oba olikodinga obubaka bwo tewaliiyo bintu birala bikola saawundi. Kati background yo abasajja aboogereramu oba TV oba leediyo boge kakati abasajja aboogerera emabega mu background yo amaloboozi mangi nnyo gasaanikidde obubaka bwo, kyokka ate ekikulu bubaka bwa jjajja. Okitegedde? Amakulu kuwuliriza bubaka bwa jjajja. Kyetuwuliddemu kye tunaakwanukula. Ogambe wafuna obubaka ng'olaba odduka nnyo, naye gye wagenda okusibira wasibira eyo ku nnyanja. Ogenda okutuuka mu nnyanja nga ennyanja esaliddwako musoke, ng'asimbye wonna nga wajjudde kala azeeze za musoke. Ndoza n'ennyanja tewasobola kugiyingira. Okusinziira ku biki ebyalimu, musoke yali mungi. Wetuyimbira musoke muzingoonyo asimba ku ggulu. Jjajja musoke muzingoonyo asimba waggulu, nze singa naayina nnyanyago abange musoke muzingoonyo asimba waggulu. Kibba nange singa naayina nnyo nte singa nywako, musoke muzingoonyo asimba waggulu. Jjajjaffe musoke w'ennyanja, musoke batambula musatu nga balongooka mwetoloole. Ako kayimba ka jjajja Mukasa, wabula Mukasa Kiwanuka awamu Mukasa Kiwanuka era ne musoke batambula basatu nga balongo, kye kikuguza ensumbi y'emimwa esatu. Ensumbi eyo ebaako omumwa gwa jjajjaffe Musoke, ogwa Kabaka Mukasa n'ogwa jjajjaffe Kiwanuka. Abaana abo baluganda oba bakama baffe abo baluganda okuva mu ntumbwe za jjajjaffe Kabaka Kitinda Ssemusulo wa Nnema. Buli musambwa gulina obubonero bwagwo obw'enjawulo singa guba nga gukubanja. Buli musambwa gulina obubonero obw'enjawulo singa guba nga gukubanja. Jjajja Musoke, jjajja Mukasa oba Kiwanuka, okitegedde? Kakati omuntu abangibwa jjajjaffe Musoke, jjajjaffe Musoke musookera nannyini bulongo, kala ye enkulu mwasinga okweyolekera ye kala eya kyenvu oba yero, bubeera bwa Musoke. Omuntu ng'obanjibwa oba ng'omuntu ng'aliko jjajjaffe Musoke, abamu ku bakulu abatoyogerayogera, abamu ku bakulu abatalamulalamula Musoke, Musisi Mutenza Ggulu, Kibuuko Mumbaale, abasajja abo teboogerayogera,
abo basajja basese kyokka ate nga gye balira nga babanjiza ddala era emisambu egyo ddala misambu ddala mu bujjuvu bwagyo era n'amaanyi gaagyo weegali ddala mu bulambulukufu. Kakati esese abantu abo basinze okumanyikayo Kabaka Mukasa, Kabaka Kitinda, Jajjaffe Mukasa, nani Kiwanuka, olw'obukambwe n'engeri gye beeyolekeramu abantu. Kyokka Jajja Musoke, musirifu, akwata mpola. Era oyinza okugamba nti taliiyo. Oba Jajjaffe Kibuuka Omumbaali, oyinza okugamba nti taliiyo. Oba Musisi Mutenza Ggulu. So nno nga gye balira abantu abo bonna basese. Naye ekyenjawulo omuntu abangibwa Kabaka Mukasa, omuntu abangibwa Kabaka Kitinda oba Kabaka Bulamu, abantu bonna gwe basinga okuteekako amaaso n'okutya, oyo Kabaka nti basezi bakulidde, oyolekedde kufa, olabye amasanduuko, olabye okuziika nti kufa kutuuse. Niyo abantu ne babeerawo ng'era ddala Kabaka Bulamu ababanja nga buli kimu akibalaga naye omuntu n'abeerawo sinakindi n'okugaana okukola naye tebakutumanga kubanga Jajjaffe bamweyana alina ekitundutundu w'agambira nti nkubanjanga ne batakuntuma kubanga bw'aba akubanja oba oliawo mwanditeesa kyokka bwe bamukutuma takulya wabula akutaagula bugo. Kakati ye Jajjaffe Musoke ate obukambwe bwa Jajja Musoke nabwo busukkulumu nnyo obaoliawo gumu ku musambo omuntu gwandibadde ate weeyongera n'okutya. Obumu ku bubonero bwe obukulaga nti si mmere kulya. Omuntu abangibwa Jajjaffe Musoke obutini bwe n'empewo eyinza okuba ng'emutwala. Jajja Musoke ng'akubanja bulungi nga yakusimbye mu bulungi oluseke laboratories ezitereka omusaayi mu ggwanga guyinza okuggwayo nga guggwera kuggwa omuntu omu kyokka n'osigala nga oggwawo buggwi. Bwakusimbamu oluseke amacupa g'omusaayi oba oligamalayo mu laboratories gye baterekera emisaayi Jajja Musoke ng'akubanja toyina njawulo na muntu alwadde siriimu oli eyasooka w'olubereberye kinaana kyereere nsanvu mu etaano eyo nsanvu mu kaaga ku nkaaga siriimu oyo ow'ensanvu nga yaakajja 198 kyereere 78 eyo omuntu oyo eyasiriiminganga nga n'enviri zituukako empewo nga bw'ejja enviri nga zikongokako zokka ku mutwe. Amagumba embirizi ne zeebala bulungi engalo ne zituuka okufuuka obuti kwegamba buli katundu ka nnyingo yo konna ne kasokonkoka. Twogera ku Jajjaffe Musoke si mmere kulya. Oyo nno ddala yandituukiriza eŋŋombo ya Jajjaffe bamweyana nti nkubanjanga ne batakuntuma kubanga ate ye bwakubanja bannanga ate kisukka. Kisukka Jajjaffe Musoke ng'akubanja
mukitegedde oyo jjajjaffe Musoke. Kakati gwe yabadde atambula okugenda ku nnyanja, ennyanja n'osanga yonna esaliddwako jjajja Musoke. Wuliriza bulungi odiyo eyo Nalweyiso. Era jjajja Musoke ng'akubanja bulungi ng'oli mukyala, osobola okugenda mu nsonga n'oba nga toli wakuzivaamu kati, n'olwala n'olwala n'ennaku ezitali zizo, okitegedde? N'otuuka gankira kanyina kandoga kumba omusambu ogwo. Era odi yenu abanalongo babeeta gujiwulira ennyo oba abakyala. Emu katundutundu akalaga nti omusambu ogwo ogukubanja oba lubaale akubanja, omukyala bw'olwala olwalira ddala, olwala n'osukka ennaku zo, olwala omuntu n'alwala n'alwala nekiva okuba nti mulwadde oba nekifuukiramu ddala ng'ekikulukuto. Ekintu ekyo kiba kikulembeddwamu jjajjaffe Musoke, Kiwanuka ne Kabaka yennyini nnyinimu. Abasajja bwe babeera mu dipatimenti eyo. Wetegereze bulungi, ojja kulaba era nga n'omusayi guvuddeyo ddala kituufu, bwe guba guzze nga gwa ddembe, era ogulabamu akantuntu akayero, akamyufu ne bulaaka bulaaka, ng'oli mulwadde, oli mu budde bwo obw'okulwala. Ensonga lwaki tubaga nti bino lubaale atuddewo ensangi zino akolebwa bantu bategeera lulimi lw'ebuziba olwa jjajja. Kakati jjajja Musoke bw'anakukwatako gwe Lunalweyiso, oba oli wano oba oli bweru masituula, wegendereze olw'ensonga. Musajja takwefuulira, kyangu kyakwefuula, nakuba ekirwadde ekyo gwe ng'omanyi nti kiraka bya bulijjo bwe ntyo bwe ndwala. Otandika bw'otyo, tetugambye nti ogenda kulwala ekyo, wabula wulira obubaka nga bwe bubadde ne wa gye wasibidde ne nnyiniyo. Kitegeeza nti Musoke aba akusazeeko ssaawa yonna, abeera wa ddembe okukola ekyo ky'aba ayagala. Era abantu abamu bwe balwala obulwadde obwo, naddala abakyala, nga balowooleza nti kiraka nnyina omuntu eyantambulirako, olw'okuba nti abantu kati ensangi zino nino baagisuula, abatakyasobola kutegeera nti ddala kituufu nnyina ekizibu oba ekizibu kino kivudde mu lubaale. Ye maama, nze ndwala n'ennaku ze sitateekeddwa kulwaliramu. Amaanyi ago gabeera gassenga gakusseeko naye nga gakulembeddwa jjajja Musoke, era ekitundutundu ekyo kya Musoke. Era owulira ng'omukyala gawaayi nti ndi wa Musoke, olwo ng'anyumyamu ne Nakirijja. Teweetaaga kubuuza nti ate buzibu ki, akubuulidde gy'ali. Akabonero akalaga nti ye nannyini ensonga ezo. Kati Nalweyiso, you pull up your socks. N'abatuwuliriza n'eri mmwe mwenna ababadde tebamanyi omukulu we jjajjaffe Musoke, obumu ku bubonero bwe, era yeeyisa atya, ezo ezimu ku neeyisa ze. Tayogerayogera, tabanjabanja, kyokka bw'akwatako ensi ekwegaana, bw'akwatako
mu butufu nabe wamwe bakuvaamu kubanga ofuuka ekyenyinyalwa kubanga okenena ng'amalwaliro gonna ensi yonna tesobola butakkiriza nti tewalwala siriimu kumbe nga tesi siriimu musajja oyo nga yakunywa kale ebyo n'ebisingawo tuwuliziganye kwentunguka bacwezi teri fayina obusingye bweza nnyo bweza ddala zuukuka okole ensonga nze omulangira omucwezi.